نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. محمد الجكز أبو السلام وابو أنا أبو تبي مقام بالدواء نابي كل لكو ونابي إلي يجاكو الجكز أيكا وستيتمنت يمو الله يقامن فذكر إنما أنت مذكر ومريم وقوكو الجكز لست عليهم بمسيطر toina bogenda kwachira chiboko mukuba nabwe chicho kujukiza kugasa Muhammad yatugamba sallallahu alayhi wasallam ntinabadde mu nyumba yange Jibril unajja wandi Jibril okujja wali ombaka Avera ino baka bwamuleetedde ng'obubaka obuvudde eri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nga n'obubaka obwo Allah alabye nti bujja kuyamba abantu mu bulamu n'obwensi. Emirundi mingi gye yamalanga nga ajja egy'emyaka 23 nga ayina messages ez'enjawulo zajjanga amuwa ezali zikwata ku ddiini yaffe. Kololo yajja mu mbeera etali ya bulijjo n'atamuyita mubaka bal fasammaahu bilismi n'amuyita erinnya lye n'amugamba nti ya Muhammadu n'abaako messages yamuwa zenjagala tujukanyeko leero nebo tuna tututeko message bbiri oba oli awo naawe n'obaako kyokyukako n'ekyobaako kyojjukira mu ddiini yaffe. Malayika yamugamba nti ya Muhammadu ish ma shi'ta Allah wakugambye nti wangaala nga bw'oyagala oba buwangazi wa myaka 5 oba buwangazi wa mwaka 4 oba buwangazi wa myaka 10 Allah wakkiriza wangaala nga bw'oyagala nefa innaka mayitun essaawa yunajja bajja kunaaza. Nuh alayhi salam Allah yamuwangaza ebbanga ddene kubanga yakoola abantu emyaka 95 yatandika okukoola abantu ng'ali mu myaka 7 plus n'abantu bwe bawangala ebbanga ddene naye obuwangaazi obwo bw'owulira obwogerwako essaawa yatuuka Allah n'abajambula mu bwensi. Kati Allah agamba omubaka nti wangala nga bw'oyagala oli waddembe okuwangaala mu mbeera yonna gy'owulira nti gwe yeesinga okukunyumira. Abantu bangi bali mu nsi ng'empangaala yaabwe tokkiriza nti omuntu oyo akimanyi nti ekyabagenda mmunaaza kati naawe oli waddembe okuwangaala nga bw'oyagala. Abantu mwe bali mu nsi nga Allah abawadde emyaka mingi jajjaawo mwali kitaawo mwali nnyoko mwali naawe okyali mulamu naye obuwangaazi obwo bw'owulira okukomekkereza nga bamaze kunaaza naye olunaku lwe banaakunaaza lw'ojja okumanya nti wa Allah siwangu. Mu sula eyitibwa Mudathiru Allah yagamba nti ala alkafirin ghairu yasir omuntu gwe banaanaaza n'ava mu nsi ng'abadde akola byesitaagala ewange siwangu. Bwemali yagamba nti dharni waman khalaktu wahida omuntu namutonda bwe nti mumunaaza jje agenda kunsinkana oyo akwewaire akwetegeka bwatyo ya Allah subhanahu wataala. Abasiraamu bangi tubalabyeko nga balina amasabo
nga ne mu Ramadhani eno ogenda yo ajja tinakugamba nti ogenda kulinda mu haji ali mu kusaala raakabbiri ali mu ssabo era temulowooza nti essabu lya Sheikh Umar bin Nansana teririiwe Nansa naawe ne mu Ramadhani akola naye oli waddembe okuwangaala mu mpangala gwe gy'owulira nti yeeyo gy'olimu naye empangala gy'olimu eyo saawa yonna ojja kufa. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu okufa kwa nabbi kwamukanga nnyo ne basahabi abaaliwo nga balowooza be balina okusooka okuvaawo omubaka alyoka afe naye yava gye yava fulomu n'okweya n'asiŋŋana abantu nga baguddemu akajagalalo agenda okuwulira amaloboozi nga gagamba nti nabbi afudde n'avaamu ekigambo ekigamba nti yenna addamu okutambuza amawulire ago nti nabbi afudde la uqattiu unqihi nina mujjako ensingo. Umar n'ayingira n'ajja omubaka we yali mu kisenge kituufu ng'afudde. Umar bw'amala okusitoopinga amawulire g'okufa kwa nabbi Abubakari we yajja n'amuyimirira mu mugongo n'abagamba abasiraamu abakuŋŋaanye wano man kana yabudu muhammada omuntu yenna abadde mu busiraamu buno ng'obulimu osinza muhammadi fa inna muhammada kad maata muhammadi afudde ne fa man kana yabudu llaha ali mu ddiini eno ng'ogirimu ku lwa allah fa inna allaha hayyun la yamutu allah wafeye mulamu tafa. Abubakari kwe kusoma aya egamba nti innaka mayitun wa innahum mayitun muhammad ajja kufa na buli muntu atambula mu nsi bayina mumunaaza. Umar yawulira aya eyo ngeri ngange eyakaka eddakiika eyo waliwo omuntu afa nga gwe kennyini olina kumala kulabako okukkiriza nti omukazi wange afudde ne bakukubira ssimu bagamba nti maama w'abaana afudde era n'obuuza ekisooka nti afudde ki gwe kennyini okukkiriza otebenkere nti kituufu afudde omala kudduka genda waka n'olabako n'agago n'abamu bw'alabako ayita n'erinnya agati maama gundi ng'alowooza nti yeebase kati nabbi bamugamba nti muhammadi bakugambye wangala nga bw'oyagala muwangala mu maduuka yo ne mu Ramadhani eno nga tolina nsonyi ng'ebintu by'otunda obimanyi otunda haramu abantu balina bizinesi zaabwe ng'entambuza yaazo yennyini bw'ogyetegereza bizinesi zo haramu kati tovunaana wangala nga bw'oyagala naye olunaku mu nnaku malayika lwe najja neeyimirira mu maaso go neeyita ekitonde kye bayita malakul mautu malakul mautu najja neekugamba nti ya ayatuha nafsu tayib kitonde gwe allah gwe yateeka mu musajja ono ikhruji ila maghfirata min allah wa ridwan va mu musajja ono jje wano olwalusula wa allah lujja okumanya nti singa saawangaala lumu allah yagamba nti waman yamal mithkala dharatin khaira yarahu mumukole bye mwagala naye omuntu ali mu nsi alikolayo akantu nga kalungi ajja gye ndi agenda kukalaba ne waman yamal mithkala dharatin sharra n'oyo allah gwaliwangaza ng'akola allah by'atayagala naye nga sharra nga bibi yarahu naye ogenda biraba abasiraamu mwemulinga mubeetinga Ramadhani eno gy'olaba gye tulimu ng'abaddu babeetingira mu Ramadhani gy'omanyidde ddala nti riba nasi'a era ng'okimanyi bulungi nti n'olunaku lw'eggulu ku sande olina lisiiti ze ezaafudde oba ng'olina lisiiti ekyatambula ng'ebulako abaleero eyo gy'ova n'ogy'okusaala kati wangala nga bw'oyagala teri agenda kukwata kibooko nakudda ku miryango bbaaza. Abasiraamu bangi ne mumaka gaabwe ogenda ku mufaliso waali ng'omuddu alina kkondo muzitimbye okuva ku mutwe okutuuka miranamiro naga nze ndi wankima ekindimu sikimanyi genda obeera n'ekkondomuzo naye olunaku lwe banajja nga bazze kujja mayiti mu nnyumba lujja okumanya nti empangala yange tebadde nnungi. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabuulirira abayudaaya naga nti mana antumwe baani ng'alaba empangala y'abantu abamu
Omuntu bw'ayambala jini n'alaba ebisawo ebiriko n'atuula muhama n'alaba nga emmotoka esinga ayina amaka malungi ayina omukazi mu kyotala ayina mu ssente olabira ddala nga ku kyalo gw'osoose okubaako ne ku kyala awo w'oli waliwo abaaliwo omulembe gwa Luuti awo waliwo abantu omulembe gwa Swalihi w'oli waliwo abantu omulembe gwa Dawuda w'oli waliwo abantu naye abantu abaali awo oyina ennyumba be baakuguza kati wangala nga bw'oyagala naye n'abaaliwo baafa naawe ojja kufa tabi omu kyagamba nti buli muntu atambula bw'aba ayinamu amagezi agaddala ayina ebibuuzo bye yeebuuza nga biri bisatu ate byennyini era gw'obye eddamu naye ansa bw'omala okujja eddamu eyina engeri gy'ekuyambako mu mpangaala buli muntu yeebuuza navaawa kubanga Allah yabuuzako nti amukhuliku min ghairi shay'un gwe bweweeraba awo myaka gy'olina n'olubuto lwo n'obunene gwe amagezi gakugamba ova mu ggulu n'ogwanga nkuba tolina gye wava wavaawa buli mwana azaalibwa ng'ava mu lubuto lwa nnyina tulina entambula ze tutambula naye nga si zeezimu tulina gye tugenda era abasiraamu be mulaba jjo okusaala wano bwe mufuluma buli omu agenda bibye weetegereza abantu mu Kampala nga bannyuka abantu muyisiŋŋanya ng'onadde eno ng'ate onadde eno ono ng'akusala ku ddyo ng'onaakusala ku kkono naye nga buli omu gy'agenda amanyiyo n'enkeera bwe kubeera n'olaba okuzunga okwo okwa buli wiiki ng'ate omuddu waava n'enkya walina okudda ne weewuunya essaawa ziri munaana essaawa eno ne bw'ogenda mu kkubo gwe gye wavudde waliwo ate abaddeyo ate gwe kawungeezi bw'oddeera tewali abadde eno ne bw'ojja ku ssaawa kkumi ez'ekiro osiŋŋana abadde eno abamu waliwo abadde eno buli lw'ova mu lubuto lw'ennyoko olina entambula gy'otambula naye final destination ya buli atambula ntaana oba ozunga ogenda Kenya oba oli London oba oliwa finali kuziika kati bw'otuulangawo ng'oli bwomu weebuuza navaawa ekyo kimu ne weebuuza ekyokubiri nti ndagawa kubanga buli atambula ffenna tugenda kumalira wa Allah Bishop Lwanga ali wa Allah Kalidinali Wamala yagenze wa Allah Sheikh Muzata yagenze wa Allah buli asimbula wano toyina walala ogenda wa Allah naye olugendo olwo lw'owulira batambula luyinza okubuluka ab'amaziga oba oluganyuma ekyokusatu weebuuzanga awantu wano we najja najja kukolawo ki oleme kulowooza nti wajja wano kwenda ku buli mukyala gw'olaba atambula abakyala mwebali nga bakyala beetunda era poliisi n'ekwata akayumba k'omukyala nga yeetunda ne bakulaga baketi nga mulimu obupiira buli mu 12 ne weewuunya nti mukyala gw'abasajja abo bonna ogenda gamba otya Allah olunaku lumu beweekaseeko kati wano awantu wewajja tewajja kuweeka nga mbwa oleme kulowooza nti buli mukyala atambula ateekwa kubeera wuwo n'omukyala aleme kulowooza nti buli musajja atambula alina kwebaka ku ye wano awantu twajjawo nga tulina ensonga wama khalaktu ljinna wal insun illa tajja kusinza Allah lwaki oli wano abasiraamu muli mu nsi ng'ebintu gwe kennyini by'okola toyagala bitegeerekeke mirimu gyo kyama gwe ne famire yo ne Allah ayinza ojjaabya mu nnaku lw'okunaaza abavubuka bangi mwe muli wano nga mwatadde abakazi mu Ramadan ng'era wabadde mukambwe atagambika n'okwata emitwalo 5 n'omugamagiro zeeye wammwe muzenyera kusiiba nga naawe okimanyi bulungi nti obadde oyina omukyala si musiraamu otidde okubeera ne Magureti mwezi gwa Ramadan mutakhidhi akhdan wakutte malaaya yo n'ogitwale wasengaawo kati osiiba Ramadan naye olunaku lwe wagenda okukunaaza malaaya eyo eteekwa okujja okuleeta abaana era tujja kubeera mu kunaaza amawulire gatandika okufuluma
mukasa Saidi azze alesa abaana be mukaaga ne bambi omwana omba mutuma linnya lya kikafiiri Allah atekukwabya kati wangala nga bweyagala oba Allah akuyambye n'ogenda myaka ana oba asatu oba nkaaga buli faino ya destination ya buli kitonde wantu abo lumu nabbi yabuuza abayuda nti lima taktuluna nnaasi lwaki mutta abantu bighayri shay'in nga temulina nsonga gye muwa atuhassuuna al arda mwenga mulowooza nti bottoono nottoono nottoono ensi ejja kukwanguyira nefa maalakum mutemukimanyiiko nti ffenna tugenda wa allah kafiruhum wa muminuhum kabeere nga musiraamu oba simuki ega nti wala tasfaku dimaau nnaasi ove kuba musayi gw'abantu abayudaaya baagirana ebikolwa byabwe nabbi yali tannaba kufa kuvaawo kabaka w'okutta abantu ayitibwa okubata ibuni abi maiti yafiire najimu nebamuziika naga mulabye munnamu agenze wa allah kagenda nyonyola omusaayi gw'abantu gwabadde ayiwa ab'ebitiibwa wangana nga bw'oyagala teriiyo mukulembeze agenda kujja wadde kabaka wadde mukulu w'amatwale wadde seeka abeere nga mu maka g'abasiraamu ng'agenda bagamba va ku bubbi va ku bwenzi va ku kino wabula ebyo bibeereko bw'owulira nga gwe mulimu gwo ate tokwatibwa nsonyi gusomesa famire bw'olabanga naawe onaagufuna mu maaso ga allah otuuze mukyalawo n'abaana bo obagambe nti nze nkuba butayimbwa baana bange bwenvaawo wenzija ssente weewo jambi yamugirabye nembazi yiiyo bagende bakole omulimu ogwo gwali wano ng'oli mu betinzi mulungi nga neplotu gy'olina wagigula omu tuuza ekyana kyo kito kya pifo kisomese kigambe nti buzasipo antala zasipo neekasimpasa bakola ova bwebanga osiba tovaawo ku tiimu ezo kibawe omwana abeerewo ng'akimanyi daddi yafa naye eriyo madrid omuteekanga mu lisiiti yamundekera wangala nga bw'okola ki nga bw'oyagala muhammadi bamugamba ensonga ey'okubiri jibuliru akutta omukono gwagutadde ku kibegaabega ekyo mu mateeka g'okusomesa oba mu mbeera eza bulijjo kiraga obukulu bw'ensonga omuntu okwawula mu banno nakukwata ku mutwe oba ku kibegaabega n'akugamba nti songa lwaki oli mubbi owulira nga mumeseji gyakuwa nnene kubanga akwawudde mu bantu ng'alinga ngaakubuulirira twala ekyokulabirako omuzadde bw'oyita omwana wo ow'obuwala agenda kukola P7 n'omujja mu baana bano abate aba P4 P2 n'omuyimiriza emmanju mu lujja n'omukwata ku kibegaabega n'omugamba saala nze akuzaala nze Saidi Ssonko mulimu gwange esimatooyi sente zange zijjira mu buzibu nkuwa akasente kange genda osome saala tonditira olubuto omwana oyo bw'aba alimu ensonyi omwana oyo asoma jibuliru agamba omubaka amukutte ku kibegaabega ekiraga nti mumeseji eri sensho yeetaaga okulowooza n'okuwuliriza naye gwe baawa mumeseji mu nsi taliimu namugamba ekyokubiri eimalu mashita buli kyonna kyolaba mu nsi nga kikolwa genda okikole ne fa innahu majiziyun bihi buli kyossaako engalo kigenda mu fayiro yo ab'ebitiibwa abali wano buli kyolaba mu nsi nga kisaana okukolwa genda okole waliwo omugagga awo mujega yeewuunyisa awangaalidde mu riba ebbanga ekitagambika naye era asumwa asumwa kuddayo mu riba oleme kulowooza nti allah okkuyamba n'oyinda n'atakuwa bulwadde oba n'atabaako kyakukola nti allah yakwerabira inna allaha yumula ne wala yonsa omulezi waffe asobola okugumiikiriza omuddu naye aba tamwerabidde abantu bangi bakoze ebintu bingi allah n'abagumiikiriza allah aba teyakwerabira bonaagera mu sura eyitibwa al imran allah yagamba nti wala yahsabanna alladhina kafaru baleme kulowooza abantu abali mu nsi nga bakola byesitaagala nti annama numula lahum khayru li anfusihim okuleka mu nsooka ddiwe nneme okukutta nti nkwagala nnyo abantu mwebali nga bakoze ebikolobero nga n'abantu beebuuza ku social media naye oyo yawaaki katonda
Hana natugeba fanga bagi ni yiga tavao. Echo Allah ya chua kone falao. Emiaka na jiingira bina mwango. Lijimu na zigua unga falao takadiwa. Nganibu wabaa tango labo mboko yomvuka. Nibatuka nuka nti inna ila rabbi na munkalibun. Abebitiwa. Chotuwe kwa teko Allah wabaja aridala. Neyaba nangi chino chisuse. Omu ya huza ne Allah uliwa. Kumino falawu ya atuko zibanga. Allah waka nti wanuridu anna munna ala alladhina stud'ifu fil ardi. Wanajalahumul a'imma. Wanajalahumul warithin. Yaka nbadingu mikirizabu mikirizabanga. Omusajjo yunga mulinza akolebi nchubi bigweyo. Enchabu kere enchabu adiba nyigirizu wangamuisi wangen solo. Mba kwatiro omusajjo yune famile ye. Mwenye mwenye filimu. Allah chiyakola. Yungu kwatira mazizi. Kati Allah agamu sato Ali Imran. Ntiwaluwa abantu wabali monsinga bako zebuli chinene. Okufira kuwa president ibo nango yowali akola binene. Ebi kabia maziga. Allah yagamba temulowozo mmule kawunti mwagala nnyo innama numula lahum liyazdadu ithma nino omuntu gwende kamunsa akole buli zambi nga njagala ngendo mmukwata nga nyine ekika ky'omuliro kye mwagala mukyonga ky'amaanyi muddu nga muliro musiraamu nga omuddu ayina essabo omuddu mubbi ate omuddu mugagga nuga bwaba Allah tamwagala nga ayina sente. Allah angalinzo omusilamu ya maliku ya kumbizi. Amkwate ulo njibwati. Katikendo kule biyo ya gala. Na ye biyo biyola bokola. Tebigeda kuteki wa mfailu ya muganda hu. Biteki wa kugwe. Abono unefabu abatakiba silamu. Musure itua Al-Ankabut. Allah ya gamba baba gambe yungamuni kumilimo. Nti wakala alladhina kafaru itabi usabilana. Abatali basilamu bagamba mwa abasilamu timuje tuwele fembi nibo nabo tunyodde mwenge nino otula ko ku ndongo fenga tuwe changa sayidi chibichi mu Ramadan era ku mbaga za baleta budget nugenda no singa no muddu mu Ramadan nga kute mitwalo nkaga nga jimu ali mkwano gwe nengo omwana aleta budget ya agenda kusoma Qur'ani obanga baagala za kusibuluka mitwalo kubi kulema okuwa. Nula wa muddu mu Ramadhani yenu nga yamba dechi kanzu. Bamu tiso kubokusi kwa mazi. E mabigatari musilamu akute jina kachomu mwengi. Wota dogu boksi, uli watake chitu chomu mwengi. Nguli ya wanyumirwa. Katiba pita baba gamant itabi usabirana. Mujitu welefe mbi. Butuna agenda maso kwa Allah na asara unti agenda kubocha. Walnahmilu hatuayakum. Tunja kuvayu tuwaluanile kutuwanile kumu. Tujja kubitikira kama zambi gamwe tukagabane gabane gagwewo. Allah yagamba nti wamahum bihamilina min hatayakum min shay'in. Baba limba teri no mwagenda kwetikira ko muntu mazambi. Tujja maso ga Allah buli omu gali bwati. Kati gendo kole byo yagala. Na ye bintu byo kole byo bili mu failo yo. Omuchala hizo kwambala nga bwayagala. Nga nene nsonga jawa agamatizo msaje tanguli ya jiribabu. Na ya ate yebo akwata mwe mitwalo jejiwe la abili. Ainzo gule chitete icha mitwalo abili mwe tano. Luwachi takute sentezo na gule jiribabu. Yenga aloza dimaso kwa Allah agenda kuwa yu msajja. Bulimu agenda kwati. Katikola vyo kola vyo kola yyo. Ngo chimanyi inti failo yyo mwebili. To ina kukolela. Abasilamu mwe mulimu ine wa mwe ya masabu gemula bilida. Elanga bakukubira simu guli nkomero ya mwezi. Aji waso suri ya wede musabu. Tuwakala ye ndeku. Tewacha alima fumu. Nuhu yomba kusimu cha mafumu gara zewa. Nuhu gende nakasero. Nuhu shopping ebintu yu nuhu bisiba. Nima bitu wala mchalo. Eji wafano jono kusala. Ebintu yoko rabangabi kore na mchalo. Nebe bide mfailo yu. Ogenda kubiraba. Erole mekulowooza nti olw'okuba essabo wali kweka mukyale wammwe erwengo. Ate ngo oyina ekirevu oli ku kizimbe kuno. Olowooza nti Allah takumanyi. Ogenda nga mu sura eyitibwa Fussilat. Aya namwemu. Allah yagamba nti inna alladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Abantu abali mu nsi nga mukola ebintu binagaana. Tulowooza nti kukalowooli simanyiiwo.
era oleme kulowooza nti ku dduuka w'oli weesitamanyi, oleme kulowooza nti erinnya lyo sirimanyi. La yakhfauna alayhi, tolowooza nti weekwese sikumanyi. Yabuuza nti afaman yulqa fi nnaar khayl, kati nkukwate nga bwe nkutwala otuukira muliro onaasanyuka? Amma yaati amina yawm alqiyama, oba mumwe gwezita ng'agenda mu jjana yasinga okunyumirwa. Bwe yamala yagamba nti imal mashitum, kale mukole bye mwagala. Ne innahu bima taamaluuna basiir, bimukola mbamanyi ate mbatunulidde weeti. Kati bagamba mpaka nti kola by'oyagala, naye by'okola biri mu fayiro yo. Buli ali wano by'okola obimanyi. Wa nafsu wama sawaaha, buli muntu atudde awo amanyi kasasiro we. Emirimu gyammwe byama byammwe. Abavubuka ba kifeesi mwemuli, Ramadhani bwe yatuuse n'owummula mu buwummuzi, nga niakatayibwa n'akakuba ne mu Ramadhani kampumule ngira ndya ku zino. Era oli mukwazi kaali ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfirullah, weenenyaki? Kubanga akalimu k'owummuddemu kawummula, ogenda kuddayo. Abasiraamu mwemuli wano nga bizinesi zammwe teziri mu kitundu muno, mutuuka bukya buli lunaku, naye nga abamukolera mbiko, abamukolera ejjinja, abamu ku ntebe roodi, abamu bejjinja, naye ng'okeera kukwata kasawuko, oyina elementi, oyina ennyondo, oyina ejjambiya, mumutabana ba booda, naye obudde bukya ng'oyingira. Era mu Ramadhani olagenda imaani etagambika, tugenda okeera kkumi n'emu nga wali omuceere otudde bwoti. Subhanallah, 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 subhanallah. Nebona jireta emirundi lunaana. Kalimo kaako koola bw'okola mu fayiro Allah gye kali. Kati mukole bye mwagala. Abasiraamu bangi muli mu riba. Era oli n'abuuza ekibuuzo ne mu Ramadhani nagaseeka, mwene ensi Uganda nga bulaba ekalubye, waliwo atalya riba? Ng'omubuuza nti basahaba b'omubaka baagirira wa? Tebali mu nsi tebakola ma bizinesi. Bwoba okola ezzambi lyetike nga gwe towerekerezaako bantu baagala kukuyamba. Era buba batuufu olumu obutakwata ku riba wamwe muleeta wano, ne bakuba omulanga gwa mitwalo kkumi, omusajja omugagga n'akwata ku miliyoni ajjako ekinusu ky'ebitaano. Oba mutuufu obutatuwa, naawe otya kusindika najisi yo wano kuba teri mu kalungi. Abasiraamu bangi bajjanjaba, abasiraamu bangi mulina emisalo, abasiraamu mulina obuntu mu waleti, mulina eddagala mu maduuka, mulina obuntu ewaka wammwe, nga bw'oba oyingira edduuka olina sayini gy'okola omusawo gye yakuwa. Sooka n'okuba edduuka omugongo, n'okwata eddagala lyo mu waleti oliyina, n'oliyisa mu seefu bw'oti, n'ozzaayo kw'osiibira. Abasiraamu baganda baffe abakinjaaji be tusaala nabo, bw'oyogera ku ebyo abamu bayomba. Nengombaka yagaa nti mwegendereze obulyazaamaanya, ne bwe bunaaba obulyazaamaanya mubukola ku nsolo ezirundwa mugenda zisasula. Ensolo ejja ku mmotoka nga bagibambye mukira guli bweru ekaaba maziga, ekigere ekimu bakiyisiza mu mmotoka kiri bweru. Baddidde omugwa bagasse amayembe bagize omutwe etunudde eno, nannyini waazo omutabuliki n'alabako nga bamaze okupaakinga naga munansanga e Kampala. Bayiwa ente mu lufula, ente ne ziva ku mmotoka nga tesobola kutambula, nannyinza obuli awo otunudde. Bwe balabanga ente eremereddwa baleeta amazzi agookya ne bagiyiira. Olumu baleeta mwenge aba abayana, n'akwata omwenge n'agiyiwayo ecupa ya pilisina. Neewulira ng'ekyankalanya obwongo, nedduka bwefuna weegwa bagamusalira awo. Eyo gy'ova mu lufulumu gy'okusaala. Allah kunaku lw'enkomerera akuleetera ente ezo. Kati mukole bye mwagala, naye byonna ebyo by'olaba okola mu fayiro mwebiri. Esula eyitibwa Twariq, Allah bwe yali awa obujulizi yatugamba nti kullu nafsun lamma alayha hafidhu, buli muntu atambula mu nsi twamutega bamalayika. Buli kyossaako engalo bwe vi
fara nchikwata ane bawandika nina kuzo mwezi wajia gendo sume aye gamba Allah angala gati mtu ya fabi manyinyo ya gati imalu ala makanatikum buli mwagi endako lembu sozo wakaba ya galukola ni ya gati inni amiru nangi Muhammad nkule biyangi mifa saufa ta'alamun mituna agenda masoga Allah lumugendo kutegira man takunu lahu akibatu dali ani asano kuocha wabagina mjana mukinize nsonga ziri nya uruwabude tujia kuma kwezo biti Allah wanatu wangiru wa mkisa tujia kujafuta andi kilavu tulabe mbaka angaba musazeko Jibrilu ya mugamba bichevi lala kuru ya muitalinya na mugamati ya Muhammadu wawagigu Muhammad Allah wagambie nti ishma shita wangala angabu ya gala hefa inna kama yitu sawa yonijja bagela kunaza na mugambie choku binti i'malu mashita kula vio uli antivyo ya gala nefa inna hu majaziyo mbihi ulichokola ogenda kuchisasua obachigenda mufayiro yo iyo message muri anga yali yombaka ne message yali yamwe kubanga musura yitu banajuma Allah yamuganti wama yantiqu anil hawa sajje bigambe bimuva moyo buba buba kabwa mwe in huwa illa wahyu yuha ruachi allamahu shadidul quwa anjo musomesa awe yoyo nanyini manyi kati ya musomesanga ngaleta message ya mwe witegele basalam hayakumullah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.